Yes, mbaniza akadekano. Mwasibyo mutia muri mutia. Bajita Faadi TVG. Musigane nga mujye kumide ku update simbana zo Faadi ya TVG. Mbana mauli akabagata batambula kutigwanga lya tu Uganda. Like na commenting nga to subscribe ngonyi gine kade. I stay on YouTube platform ato sigane nga ojye kumide ko amauli limbana go each and every single day gwe chikakata ko chiri chimu choka choka ku subscribe nga nyiga kade ojye ko receiving a can notification whenever I upload a new video on my YouTube channel. Pastor Rose Asibujingo ebintu bibengedde okubanga bimutambulira masavu ate nga gwokya byongedde okubanga bimutambulira hamalembe makula ya mugambi makula tubimale nyumba yajimulekedde enyumba yajimulekedde sadi za walina mayumba koima road ya elina mayumba koima road mbagambe nti omukyala abika yamufundidde nyumba sadi ze kyanje yamufundidde nyumba omugole we mukyala Jessica amutonyi munansi w'eggwanga lyalanda mukyala ali beautiful nyo mukyala abika bulungi nyo kabo chulira Pastor Bujingo ina akumundi kuno yagambi akanombe koko akusaidize ni mubachi mubadokita mubanasi makula kankuleke omanyi manyi twali twali omuntu amanyi mulimo kwa makula professional gwe yasomerera manyi bigambo bingi nye byaite mukanga bagamba Pastor Bujingo lwachi wasize omukyala badda kula mubala badde simanyanga agabula atunda miyenge msiki bikalo okufunda omukyala nga badda kula mubala kubanga sibuli akola mu bala nti abeera mu bino kwandeka libaya abakola mu bala nga beseringa nga bagabula omwenge nga amalo gabula omwenge nga omusajja alina bwajjanga amugamba nti munnangi oseringa batoseringa nga omukyala kiiza kati nga atunda omwenge naye nga bwe yeseringa naye nga sibuli akolayo nti yeseringa kubanga basinga badanse okubanga babiteekamu makula nga bagamba makula nyinza okuba yeseringa makula nyinza okubanga yeseringa kale ebintu binyibiratidde Pasita Bujingo okubanga alekawo makula kubanga ebigambo bingi bibadde byogera ku makula ate simanyanga yakolanga mu bbaala kugamba bingi nnyo naye nga tukiveeko ekyo nkibagambe ne bagamba nti simu emikyala akola mu bbaala ati aba yeseringa bannange Siveke echo. Pasita Bujingo kira kinzo kubanga kyamuviteko okubanga asula makula butazaala makula mauli agatamba tamulagala kati azenga afuna doze mbuto nga zibamu bibambi mukazi watu ngomanyi nawe ebintu byokuzaala oluusi abakyala bangi nnyo nga tuvudde ku makula abakyala bangi nyabazenga abafuna embuto mufumbo naye ng'embuto zivaamu buvi oba oluusi kwegamba nga bankyogere ntya oba amajiri banga gali wala nenge jiba yogera mba na science why ebintu bino ebyamakula ne Pastor Bujingo byosi byangu nawe omugole ye Pastor Bujingo basinga bagamba nti Pastor Bujingo omugole amutagetinse kumufunira kaana era temuwonye essaawa yonanga mulapa omugole ngaali lubuto kubanga kiraga nti nebbanga balaka bamaze gwanvu nnyo makula nga tamanyi ndoza mwalaba ebya edikenzo ne Rwema Rwema n'amakula ndoza mwabiraba abasinga mwasoka kuwakana nga muwakana Dr. Amuza mwamala kakasa nga bakoze n'okwanjula kati mugiri nga muwakana ebya Pastor Bujingo mujja kulaba nga bakoze emikulu ate nga n'omukuli mukyala Jessica ng'ali lubuto ng'azadde n'akaana manyi muwakana wakana nnyo ku mitimbagano gya social media nabagamba tewali wava muka nga tewali muliro kizibu ekyo awali omukati wabula muliro kanjogere bachogera nabwe batyondoboza awali omukati wabula muliro songa boys tumunenge visitors tambula ku mitimbagano stay on YouTube platform eno bajita Faadi TVG updates mbala zo ziba tambula okwata eggwanga lya tu Uganda bamita Pastor Rose Asibujingo kusa n'omugole mukyala mutonyi amanyage ye mutonyi Jessica ali professional mu busawo Dr. Mulamba professional mu busawo amanyi n'okujjanjabira amanga g'abazungu bamanyi amanyi okugendayo oluusi
nakola ki najjanja olusi munaku ezawe kidezo sine mu weekend kale ekibategeza tipakitegeza toza mu Uganda olusi abeeramu ko banga si gwanvu nnyo nama na astrala kwa kinaga nako ko mu America nama na avayo kugamba abira bwati bwato bana bantu bosanga ngenyonyi ye yajifula kagali nenga bambi sigama anti ajirinja genda kukuse ku vacation kusanyu kabichi agenda kukula mchala alibize nyo. Uwari ya pasta wajinga ya gado kuchusa mwanagambo wai. Kanchusemu makula. Aha, kwa hata mwe vyangu uvasecho kankulekela makanze nende nerieo. Kanfunono, unainzo kuwa mwamulamu wajia kunza alira. Akana tunakafuna miaka minji, tumaze miaka minji. Aha, kanfuneyo uri. Kulechi azalire muko, mkosetweti ngenori. Noza bingi byasanyude pasta bugingo ku mukyalo ono kubanga munnange amuzza mu kifo ky'amakula gamazima abasinga bakyakyewuunya okubanga pasta bugingo asuddewo makula yes abasinga bakyakyewuunya bakyakyewuunyiza ddala nange nkyewuunya sijja gamba nti bali abalala bakyewuunya nange nkyewuunya gemazima nkyewuunya zibana binaleese basubira kukyawagana enga Juki ya mtu wanji nyaba yu gira. Kapaka mati pasta bujingo ni makula. Wafumbo wakitubuja huwangala. Mwesu mati pasta bujingo ya swaza tedi. Ya muswaza ya mula visa. Ya muswaza na mugira mafuku. Lebe chitu watu gendebe na biona. Alasina waga vita nsoku wanga visa baka fire. Visa baka fire. Tisa pasta bujingo nti abisa suri le. Vita nsoku wanga vikula chi. Visa baka fire. Nenga vina akomekira wa. Baba. Chipikino kubanga vikula. Sima ina kumanya. Tujia kubwa tubimanya byona wano kufa Adi TV UG. Mumfollowing, musubscribing mwenyige hene kade. Nenga, temuche unyango mgoli sawa yona ali tumbu. Nga ina urubuto. Nga ina urubuto kubanga pasta ujungoza. Byona. Bimuko vya kozechi, biya targeti inzi. Kubanga funa akana. Subscribe inga, nyiga kade, like inga, comment inga, atosikari inga oje kumideko, bajita Faadi TV UG. Mwe wale nyo, mwe evadidi, dala. Bia muna nge vitambula, kade kana, tinga juki ya nechi dala, chizo kwa ngachate pasta bujungo kwa anga, bako sentu yeti nga nono mchala, bonabala vikabali muko msayo mwenye Rwanda, pasta bujungo na mchala, nujesika, moto ni pasta bujungo na yavika. Ayimu msayo mnyarwanda. Yukina mbagambi katiba nubamu kwa wajajia babu. Abajami yake jida. Nibaza babu. Katiba zade babu ni wabazala. Bwebi tuye vikulachi. Bwebi tuye vitambula. Bwebi tuye vitambula urusi. Misayi wejitambula. Bwejitio. Uyo mchala. Masavu watinga gocha. Baba. Abasinga. Baya gali zada pasta bujingi visinga. Mazika gente de sanyu li amari. Babasinga sewa li musanyu. Kula jiri mkazi watu. Gakulukuta wa simula. Mazika mkazi watu aliyo. Baba. Sibia unkusaidi ya makula. Bio. Bibi nyo kutwaliza bintu bya dala bintu bili siriasi alina mayumba mukazi watwali eyo ali mukuru kusama ziga chiko mchala ye aha bamfunide na de nyumba zanyagwe nokuzanyagwe pasta bujinga ali siriasi makula ya musuddeo ne nyumba ajimulekedde mujimpeleka like Adamu subscribe inge mjigene kariba jitafa adio Guinness. Mwe wale nyoku wanga mji following. Abali kata Saudi Arabia Omani. Mbaga lanyo mwena. Hila ni mbaga mba anti. Mbaga lanyo mwena. Faadi TV UG. Like ngo subscribe inge mjigene kari. Mwe laba.